Tuli ku lifestyle nze waswa Emmanuel nga bulijjo okubanga mbatuusaako buli kimu Rose Constructions ku 0788 kansuubire nti muli bulungi nnyo buli kimu kye mwetaaga kitambula mmanyi tabiri bulungi nnyo bijja kutambula bijja kugwa naye waliwo ebiri mu ggwanga muno ebitabuse oba kitegeera ebiri mu ggwanga muno ebitabuse ensonga weesinga okuva abasajja bavuddeyo ne neebuuza What is the problem going on? Big I, Big Music yavudde nakule gulombu ayagala kuwabira yamwisa chairman we wa NRM. Nenebo zaba sajja wano okutuutaalirako chairman we NRM yani aba president wa gwanga. Big I agamba nti abanya milioni 2 nsanvu nezigwa mundoza. Bibiri nsanvu ezo agamba sente ezo yazikola mu 12 mu 10 na gumu. Mbunga bayimba bine bya campaign za M7. Teyasasulwa kati agamba ayagala President Museveni bamusasule sente ze naddala NRM ne chairman wa NRM. I was like, look at agamba ebintu bino si byangu naye simanyi bayimba bano kye batuwagaza nabagamba omulembe guno muweebudde nnyo music industry ekyo kimu tugenda mu kulonda 2022 mugumu nkibaddiramu Strategy y'abayimbi okukolagana ne President Museveni egenda kukoma 2022 mugumu. Ekyo nkibagamba beyond 2022 mugumu teri muyimbi okujjako abatono abagenda okuddamu okukolagana ne President Museveni. Lwaki? Mulaze obunanfuusi kyekisooka. Mumulaze obumbatuutu. Mumulaze obunaku. Mumulaze obutamanya. Mumulaze ignorance of the highest order. Abayimbi ku mulembe guno muweebudde music industry mugiraze nti music industry nnaku mugiraze nti muli bayala mugiraze nti endowooza yamwe ntono oba okitegeera wano abayimbi bebatu bemmanyi atasobola kujja ku kivulu kyo nga tomusasudde hawo kalenti yo minti 2:11 wayimba buyimbi gafula ate watugambye oli professional artist kyekyagaana okusayininga endagaano ne NRM Do you have an agreement with them? Mwakanya wako chagwe no kola. There are so many questions. Zo inzo kubuzibo. Nuli ya vayo nga agamba, ayagala sente, bamu ya mimeyo nipina. Mwa atano, simanya za bichi bichi, agule nyumba. Mwebabu bia watu, nada, second round, tikatize manja, bampe sente zange. My friend, mbaguli la mazima. Let's try to be serious kumsonge zimbanda. Biri abiri mugumu mugenda kudda wanga biri abiri mugumu awedde. Uyu musajja akyabeeguya kati kubanga abeetaaga muko ate kati uyu kampeeni zagenze afuse za online mugenda kuyimbira ludda. Mugenda kuyimbira wa kyekisooka. Abantu aba bazimba baba wagizi baba wansi bano bakablaza. Me baba zimbi abayimbi mbayisamu amaaso juzu wavuma n'aba wagizi wano. Big eye. After 2021 ogenda bera wote. Abantu ono bwona wasiba siru tebeera bira. Bwe bawuli ebibozibozi ng'ebyo, bo bamanyi ekyo bakolera. Mujja kulaba ekijja okuddako. So, mbw'obanja, obanja sente miliyoni 2.7, which is normal okubanja si ye issue. Niyo obanjiza ani, obanjiza ddi, obanjiza mu kaseera ki, obanjiza otya, oba okitegeera. So, Big I bala mbaluga hale sorting abana bo mulabeke ti mweteza kubanga batabani bo bano obamanyizo batola president ibye bintu tubimukola kola bingi bye mumanyi ebiri makati awo so muli mukuswaza industry banange industry egenda kugwa ku mulembe gwa industry egenda kugwa nga bw'okiwulira abaana batabagala okufuuka abayimbi muli mukuswaza kintu kino temukyabeera mu mawulire for a good cause amawulire mugalimu ku lwa nsonga ezitasaana Owo kitegeera. Music industry mugisudde. Abasajja basooka bagizimba n'emirira naye mu omugigi oguzzaawo gwe muyita Smart New Generation musudde industry eno. Kati abaana abato bamalwera bbasa abajja. Owo kitegeera. Ba manifesti. Ba Hope Heights. Ba Baby Zanda. Mubadde kifaananyi ki? What next towards them? Bagani kukuyimba music industry eno nga there is nothing. Nothing completely. Kiki bagenda ogijjamu. N'olwekyo tulekeraawo ku okukola ebitasaana tukole ebijja
ndozado sofuna emmanje ndale singa kawo oloka badla kaba mwisene mama box ya sente yabade mu sente osuye ne banakuwa nze waso Emmanuel katulabe chinadirida